Obudde bugenze okuwungeera ng'enteekateeka z'emikolo z'okutuuza omulabirizi omuggya obulabirizi bw'emikono ziwedde nga katekirindiriddwa y'essaawa mulindwa. Emikolo giteekeddwa ku ssomero lya Bishop Secondary School e Mukono nga lisangibwa kumpi n'ekitebe ky'obulabirizi mu kibuga Mukono. Ekifo wagenda okubeera emikolo kitimbiddwa bulungi ne langi z'ekkanisa era zigyeyo bulungi ekitiibwa ky'emikolo gino. Abayizi ku ssomero lya Bishop Secondary School waliko ennyimba ze bategese okuyimba ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda agenda okukola emikolo gy'okutikkira n'okutuuza omulabirizi omuggya Enos Kagodo era bwe tutuukiddewo nga bali mu kuwawula maloboozi. Tumanyi ajja kuwuliriza abavubuka kye tuba tumugamba ngeri gye tuli mu mulembe omutebi ajja kutuwuliriza bulungi era ajja kwongereza ku ebyo Bishop omukadde byeyali ssaako ze. Twetunze bingi kubanga olwedde abaddewo nga tumumanyi nga provosti waffe so kati twaniriza bwe tumanyi so kati kyonna kyonna kyategese kirindiridde n'amaanyi. Venerable Kanoni Edward Kironde Sabadinkoni we Lugazi atubulide ku lombolombo na byonna ebigobererwa mu kutikkira n'okutuuza omulabirizi. Service wetandika Sabalabirizi ng'agikulembera okusinza okusooka okwokusa ekimu okutukuvu kutambulako edakiika nga ziizo n'oluvannyuma Sabalabirizi najja okwanjula oba PS avunaanyizibwa okutegeeza nti tugenda mu kiseera oba ekkanisa egenda mu kiseera eky'okufuna omulabirizi omupya obulabirizi bwe Mukono era mangu nnyo omulabirizi alangirirwa era enteekateeka n'etandika. Reverend Canon David Mpaji Sibadinkono Weseta atubuulidde nti badde beenyumiriza mu buweereza bw'omulabirizi Sebaggala era emyaka 2005 gye gibasazeeko. Kubanga waliwo projects nyingi mukadde waffe omulabirizi zaatandiseewo nga zeetaaga kunyweza ate n'okutandika okuvaamu ebibala naye n'okusinga ennyo ng'esente zi projects zinywezeddwa ate era twongere nnyo n'amaanyi mu kigambo ekyo kubanga ekyo okuyitibwa kwaffe kuli nnyo n'omukubuulira enjiri. Ssentebe w'enteekateeka zino Abati Batami Kyobe atubuulidde nti emikolo gya kutandika saa bbiri n'ekitundu ez'okumakya n'asaba abakulisitaayo okukwata obudde. Era abalabirizi bonnabonna mu provinsi ya Uganda batuuse dde Mukono bali ku Uganda Christian University wagenda okubeera rehearsals ez'omukolo guno. Senkya tusuubira nti abagenyi abasinga abagenyi baffe mwenna we zinaawerera ssaawa bbiri mujja kuba mutudde mu bifo byammwe. Abantu ab'enjawulo n'abakulembeze mu kkanisa batubuulidde kyebeesunga mu mulabirizi omuggya Reverend Canon Enos Kitto Kagodo. Ntimanyi Katonda agenda kubeera wano ekifo kyonna nga bwe mukiraba kifo ffena tuli basanyufu nze ne Katonda namuwulidde dda nti ali wano. Ffe abeseeta tuli basanyufu nnyo kubanga Bishop gwe batuuza enkya yaliko ewaffe twamwagala nnyo era tumwesunga nnyo. Abantu mwenna abatukwatiddeko nga mutuwa amagezi nga mutuwa ensimbi nga mutuula mu nkiiko twebaza nnyo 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 nnyini ddala. Muyebibuze genda kuchoko kutandika lunaku.